butereevu kasita olira nga ntandise n'omudigido ogwo mukwano gwange angoberera omanya ebintu si birungi waliwo omuduli ogugudde nze Eke Master maze okubeera nga ntereera mukwano gwange ampuliriza ebigenda mu maaso mu ggwanga bingi mu Uganda kw'ossa ebweru w'eggwanga Uganda kakati nno nga sinaba kubeera nga nkwongerayo njagala nnyo okimanyi nti pulezidenti w'eggwanga erya South Sudan ampuliriza ono yandibanga omukago gw'enkomerero yagussa twakolera akatambi naye amawulire gano gakyali ga munda nnyo tegannakakasibwa era jjukira nti ono yamala dde okulayiza mukoddomi we mutabani wa oba bba wa muwala we kakati nno nga yali mu ntebe ono yagenda dda e Bulaaya okubeera nga ajjanjabwanga ebimbe bingi bimbala embiriizi otukidde olunaku olwaleero nga pulezidenti w'eggwanga erya Ivory Coast kakati ono yamaze dde okubeera nga awambibwa amagye bakiyite kudita kakati olunaku olwaleero lufuuse lwakubiri nga bannansi bafuuse bannansi protestive vote oba people power efuuse people power omusajja ono abadde amaze emyaka n'ebisiibo mu bukulembeze bw'eggwanga oba Ivory Coast era ng'ono abadde akozesebwa abazungu n'okuseketerera gavumenti ey'eggwanga erya Burkinabe oba giyite Burkina Faso ewakulembera pulezidenti ono omuto ennyo amayitibwa nga Ibrahim Traore era ono yabadde asindika n'abayeekera okuva mu ggwanga erya Ivory Coast bagende batawaanye eggwanga lino erya Burkina Faso kakati nno ono abasajja bannamagye bamukwata mundu bagambye nti ekiri mu Burkina Faso naffe kye tuwagala Burkinabe eteredde naye musajja gw'otulemeddeko byokola tebijja okwatagana n'abazungu abafalansa ate okusanyawo omufirika President Ibrahim Traore ono asazeewo okubeera nga agatta Afirika kakati naawe katukulyewo era omusajja olunaku olwaleero lwakubiri abasajja baamuliddewo mu maka ge tebamanyi wa yatwaliddwa era essaawa zino amagye egali mu control ampuliriza olunaku olwajjo walabye amagye nga gafuuse amagye ku kitebe kyaffe ekya National Unity Platform era omusajja ono muhumuza nga bw'omulaba mu katambi y'omu ku babadde bagakulembedde oba okugaduumira okwetolola ekitebe kyaffe twebuuza lwaki omusajja ono atambulira nnyo buli wali pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu ate ng'ono si musajja munnaffe kyokka ng'olunaku olwaleero abasajja baleeteddwa mu kkooti okubadde nnuwa mutwe kaakati ono ngali wamu ne Twine era bano bavunaaniddwa omusango jjukira Twine ono Charles nakubulira dda nti omusajja ono yali omwogezi w'ekitongole ekikessi kaakati bano basangiddwa nga bali wamu era baleeteddwa mu kkooti omulundi gumu ne balekako ne basobola kulabikira ku poliisi wali e Nateete kakati ne baleetebwa ku kkooti wali ku Buganda Road era omulamuzi abasindise eruzira mpaka ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogujja egimu ku misango egibavunaanwa ngenda kubeera nga njikuwa ogitegere wabula nga kyewunyisa okubeera nga nnuwa mutwe ate bamugatta n'omusajja omusirikale ate ng'ono mukessi kyannaku nnyo nga bagamba mbu omusajja ono omukessi alina ensigo enfu gye yasiga mu nnuwa mutwe kati embu nnuwa mutwe naye n'agigula n'abeera nga agisaasaanya okwetolola eggwanga lyonna kaakati no bino nga bigenda mu maaso ekkooti ey'amagye eyamaze dde okubeera nga esalwawo eyingire mu misango gy'abannansi bino byogenda okuwulira byegenda okutandikirako tuweekaabire nga bukyali mukwano gwange ampuliriza vidiyo nkusaba sooka ogimpere ekigalo era ompya nja kusaba osooka osubscribinge amawulire ge tuliko ga nnaku wetwolekedde wazito muganda wange Kakeeto package yatuuse dda abanasangibwa nga batunda okwambala oba okwekukubiza ku byambalo oba buli kintu kyonna eky'ekinnamagye ate nga tebamanyi na mundu gyevugira ng'oggyeko bano omuntu yenna n'asangibwa ng'ayambako oba okwekobana n'abalala oba okweyambisa emmundu okukola obumenyi bw'amateeka gamba ng'okubba okutta oba okulya mu nsi olukwe kakubeere kubba nte ajja kubatuuka butereevu mu maaso ga kkooti ey'ekinnamagye naye abitebye ebbago lino ligenda kwejjawo erinnya erya military court nga bw'ebadde eyitibwa litondebwa amannya amalala gamba nga unity court martial nga kkooti esookerwako division court martial eri ku ddala erya division ko ne general court martial geno yekamala byonna ssentebe wa kkooti eno ku mutendero gwa unity court martial ebbago ly'etteeka lino liteesa nti okwewala ensobi obuyigirize bwe abeere ne digiri mu mateeka nga kugasa ne diploma emukkiriza okukola amateeka gye yafunira ku LDC wabula nga akakiiko k'amagye ak'oku ntikko ka high command ke kalina okusala omuntu ono abalondeddwa omuduumizi w'oku ntikko nga yeebuuza ku kakiiko akadduukanya ekitongole ekiramuzi ka Judicial Service Commission kulaga oludda etteeka lye limu litondawo n'akakiiko ak'enjawulo akanaakangavulanga abaserikale abagenda okutuulanga ku kkooti zino singa bamala ne bava ku mulamwa nabo waliwo ayinza okubanyola omukono okuleetebwa kw'ebbago lino kwanukula okuwabula kwa kkooti ensukkulumu eyategeeza palamenti nti ekole ennongoseza kale nno mukwano gwange atugoberera nga bwe nkunyonyodde nti ebigambo birungi si birungi naddala ebyo ebigenda mu maaso mu Afirika Pulezidenti Assame Ouattara ow'eggwanga erya Ivory Coast nga bwe nkutegeezezza
amawulire agavaayo si malungi. Abasajja bamaze dde okubeera nga bamulyawo, abasajja bamaze dde okubeera nga bamuwamba. Amagye gateevuunya ku street wonna n'abantu ba bulijjo babunye buli wamu. Wabula ekikwasa ennaku ekyewunyisa era ekyennyamiza, tewali yadde message n'emu yasindikiddwa eri eggwanga nti ffe twambye omusajja ono oba ffe tumulina. Internet yaggiddwako, amasannyalaze mu bitundu ebimu tegaliiko, amazzi mu bitundu ebimu tegaliiko, radio zaggiddwako, ne TV ezimu zaggiddwako. Kaka tulinze tujja kubanga tugakubulira ate agafubutuseeyo. Na wano kisoboka kasaba na Uganda babeera nga bakkiriza ne beekolamu omulimu oba oliawo ogw'okukyusa ensi yaabwe. Kakati nno ebigenda mu maaso mumaze okubeera nga mbiwulira era nga mbitegeera. Kakati nno mukwano gwange atugoberera, abasajja bakugambye anaasangibwa nga atunda. Wuliriza, etteeka lino limaze okubeera nga lifuluma, era mu kufuluma litandikira ddala ku muntu oyo agenda okubeera nga atunda ekintu kyonna, oba uniform, oba kyambalo, oba lugoye, oba mpale, oba nkofiira nga kyefaananyiriza ekyamagye. Bwe kiba kyamagye kya ddala era okwatibwa, n'ekyefaananyiriza ekyamagye, oba musipi, oba ngatto, oba nkofiira, oba kiki kyonna, kubanga tuba tetugenda mu wino ne tulaba abaana abatunda engoye ezifaanagana ebyambalo ebyamagye. Kaakati n'amawulire gamaze okubeera nga gakirambika nti abantu bano bonna bagenda kukwatibwa okuviirira ku muntu ono atunda ebintu bino okubeera nga bannayuganda babigula. Wabula kisinga okubeera nga kikwewunyisa oba ekyennyamiza, ebintu bino biyingira mu ggwanga Uganda. Kakati ebintu bino bebeera nga bivudde ebweru wa Uganda, tewali muntu abiremesa kubeera nga biyingira. Bwe bituuka ku revenue babijjako omusolo omuyitirivu ennyo, era abantu bano babiyingiza ne basasula omusolo eri gavumenti. Kakati nno bimala okubeera nga bisaasaana ne bituuka ku muntu gwe owa wansi. Kakati nno wano wali okulya n'okkomba essowaani, kubanga oli yabireeta aba amaze okubeera nga ajjawo omusolo gwe ne ssente ze ng'amaze okubeera nga mukwano gwange mpuliriza aziteekamu. Kakati gwe amusuubuddeko gw'ogenda okubeera nga okafiiramu ku nsonga eno oba oliawo. Wabula bino byonna nga bigenda mu maaso, abantu bano beerabidde nti abamu ku bantu abatunda ebintu bino babayinako oluganda, abamu ku batunda ebintu bino baganda baabwe, ate nga n'ebintu bino ffe bakaabwera si ffe ababisuubula okuyingiza mu ggwanga Uganda. Era abantu bano ababede be balina ensimbi esobola okulinya ne zigenda e China, ne bagenda e UK, ne bagenda America, ne bagenda Italy, ne bagenda e Turkey, ne basobola okusuubula engoye zino zonna ne bazingiza mu ggwanga Uganda oba okuleeta engatto, nga kino kitegeeza nti bo etteeka teribakwata bano ababiyingiza, kubanga bijja nga bijjidde mu kkago. Kakati kkago eno ne bagipima kiro zaayo n'ekiriyalingibwa. Olwo ye bw'atuuka e Kampala Uganda n'abeera nga aguza gwagula endiboota oba gwamusuubulako. Kati gwamusuubulako gw'ogenda okutunda, okudistributinga oba okusaasaanya emmaali eno. Kakati gwe bagenda okutandikira okukubeera nga bakukwata, n'oyo akikuguzeeko naye akwatibwe olwo bavunaanibwe. Wabula ng'ekkooti eno ey'amagye kimaze okubeera nga kikakasibwa nti ne ku byalo egenda kubeera nga etuula, ne ku byalo egenda kubeera nga etuukayo butereevu nnyo. Olwo munnayuganda alowooza nti nze mbeera wala nnyo, ndi nakapiripiri, sibajja kuntwala makindye. Kimaze okubeera nga kikakasibwa nti abasajja bagenda kutalaaga Uganda yonna, nga buli wamu batuulawo nga bw'olaba ekkooti zino eza bulijjo. Kakati nno mukwano gwaffe ne muganda waffe n'owa mutwe olunaku olwaleero bamaze okubeera nga baleetebwa mu kkooti. Ampuliriza wali eri nga bwe nkunyonyodde, era ng'emisango egibavunaaniddwa mukwano gwange ampuliriza, ngenda kubeera nga nkuwa katambi wawulireko ku bigambo bino. Bano bavunaanibwa mbwe emisango egy'okwogera ku bakulu abali mu ggwanga ya Uganda oba abakulembera eggwanga Uganda, nga buno mulimu ne mutabani wa General Museveni amanyidwa nga General Muhoozi Kainerugaba. Era bano bavunaanibwa mbwe okusaasaanya obusitambi obusiga obukyayi ku mutimbagano. Kakati nga bano ekibavunaana kyekyo, era bano batwaliddwa ku eruzira mpaka ng'ennaku z'omwezi 5. Wabula bano bannyonnyodde omulamuzi nti baatulugunyizibwa mu kkooti nga bamaze okubeera nga bawambibwa. Wabula omulamuzi agambye mbwebyo tebinkwatako baba batulugunya oba tebabatulugunya, nze saagala kumanya kyembasindiseko kiri kimu, mugende eruzira mpaka ng'ennaku z'omwezi 5 bwe zinaggwako olwo mujja kufuna ababeeyimirira. Kaakati olwo bwe kiraba nga kisobose. Wabula ffenna tetumanyi abantu bano basooka kubuzibwawo okumala ebbanga eriwerako. Lwaki omuntu akwatiddwa asooka n'abuzibwawo okumala ebbanga eryo lyonna, ate oluvannyuma n'alabika ne
mutandika okubeera nga musindika mu kkooti nga n'essaawa entuufu eziragibwa oba ezirambikibwa mu mateeka zaamaze dda okubeera nga ziyitawo essaawa 12 oba essaawa 24 oba essaawa 48 nga zayiseewo dda omuntu n'atuuka mu wiiki n'agenda mu wiiki ey'okubiri nga lwalabika. Kaakati nno ebya Eddie Mutwe nabyo bitiisa byewuunyisa. Omusajja eruzira kigambibwa mbu embeera gy'alimu eyongedde okubeera nga mukwano gwange ampuliriza esusse ogw'omulamuzi. Twetaaga kusaba n'okuwongerera nnyo omutonzi kubanga omusajja ono yanditugendako n'atuserengetako ekaganga. Kati bino nga bigenda mu maaso omulongoosi omuluutansozi simwerabira ntambula naye mukwano gwange ampuliriza nga sinabakwera nga nkutwa butereevu nnyo ku kigudde ku Noowa Mutwe n'ekigudde ku Twine wali eri mukwano gwange Charles ate ne Eddie Mutwe. Kaakati nno omulongoosi omuluutansozi agamba bw'obanga emirimu toyina gezaako ewuwe ajja kunoonyeza emirimu ayagala ogenda ebweru ajja kuyambako ku visa ate era nawe ali ebweru ng'emirimu gyagaana visa zaagaana empapula zaabula oyina ebisiraani sente zikuyita mu ngalo oyina olutwe abaana bameketa amannyo amaka gaagaana. Kaakati nno tomenyeka tolonzalonza musajja y'omu byonna yagenda okubeera ng'abikolako. Wabula mu nsonga eno nga tumaze okubeera nga tuyitegera kansooke nkutwale ku bibadde mu kkooti. Noowa Mutwe alangibwa obwemage ate n'akantu yadde ke yali akoze mwenna muzze mumulaba nga mumugoberera oli ekimuguddeko musajja wattu aga Katonda. Twine ne Noowa Mitala eyayita Noowa Mutwe nga muwagizi wa kibiina ki NUP kumpi babula mu bbanga lyerimu eryaleetawo obweraliikirivu mu bantu baabwe olw'obutamanya mayitire gaabwe. Ekikubya abangi enkikwe kwe kulaba ababiri bombi ku kkooti ya Buganda Road we batuusiriddwa mu kabanga lya poliisi ate ne baggulwako emisango nga gikwatagana. Omulamuzi wa kkooti eno Ronald Kayizi bano abasomedde emisango 8 omuli okusaasaanya obubaka obusigo obukyayi okukuma omuliro mu bantu n'okwekobaana okuzza emisango. Kigambibwa nti wakati wa Januari 2024 ne Meeyi wa 2025 nga beeyambisa ebyuma bikalimagezi mu bifo eby'enjawulo mu Kampala, Charles Twine aliko obubaka bwe yassa ku mutimbagano ng'ayolekanga sipiika wa paalamenti Anita Amongo bw'ali omuntu omubi ennyo ate ye omumyuka we tafeze ensimbi aleeruka bulerusi ng'ekifaananyi ky'alaga mu bantu kirala nnyo ku muntu amuli munda. Oludda oluwaabi olukulemberwa Richard Birivumbuka lutegezezza kkooti nti ebigambo bya Twine ono bikakkanya ekitiibwa ky'abakulu ababiri bano ko n'okubaweebuula. Twine era avunaanibwa n'ogw'okusaasanya ebigambo ebisiga obukyayi ku muduumizi w'amagye General Muhoozi Kainerugaba bwe yayita omufere w'ebbaluwa n'atuuka ne ku ggwanga lye ery'Abahima n'abayita abatemu abawedde. Ababiri bano emisango egibasomeddwa bagyesammudde era omulamuzi n'abasindika ku mmeera eruzira gye balivanga 5 omwezi ogw'omukaaga okusaba okweyimirirwa ng'ebiwandiiko by'ababeeyimirira bimaze okuwanikibwa ku mukutu gwa kkooti. Twine ne Mitala bategezezza nti nga bawambiddwa baatulugunyizibwa wabula bino byonna omulamuzi Kayizi bimuyise ku matu n'abasaba babyogere lwe balidda mu kkooti. Mu kufuluma awo Twine aliko obugambo bw'abadde ayogera ng'alinga alaga nti mu bakama be mu poliisi mulimu abamulima empindi ku mabega. Kale nno bakomrades beetaaga okusabira essaala ez'amaanyi ennyo kubanga ebibaliko oba ennaku ebaliko eno eyoza lumonde. Okusinziira ku ebyo bigenda mu maaso twetaaga okubeera nga tubasabira. Kati nno ng'ennaku z'omwezi 5 bano bagenda kubeera nga baleetebwa. Njagala ojjukire mukwano gwange ampuliza nti ba bodyguard bonna aba President Kyagulanyi Ssentamu abasajja beesomye bafunze ekyonga baga nti Kaberubale Kabe Katonda bano baagala okubakwata babamalewo. Omusajja agenda okutuuka mu kalulu aka 226 nga takyaliko yadde n'akamu n'akatono abavubuka oba oli abo bodyguard abatambula naye oba abamukuuma. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso mukwano gwange angoberera njagala nnyo okimanye nti abasajja bano bino byonna babikola nga kagenderere ng'omukadde akoga kubanga bano balina ensonga babadde balaba abavubuka bangi abatambula ne Mwami Kyagulanyi era nga buli lunaku olukya abasajja beeyongera kwagala musajja nga buli lunaku olukya abasajja boogera okubeera nga batambula naye n'okwongera okumwagala n'okumukkiririzaamu. Kaakati nno bw'okwata bana bamwetoolodde n'obeera ng'omwayisoletinze kino kitegeeza nti n'ababaka abadde balabanga omusajja w'amaanyi nnyo aba NUP bana bagezaako okubeera nga bamulyamu enguzi oba abagezaako okumulyamu olukwe. Kaakati olwo bwe balaba nga asigadde yekka bajja kumutwala ng'omuntu wa bulijjo so nga ate musajja ono si muntu wa bulijjo. Ffenna ekyo tukimanye. Kati bino nga bigenda mu maaso kino bakikola nga bakozesa abantu mu ffe bennyini be twalowooza nti bannaffe mwaleba Mathias Mpuuga mwaleba Abedi Bwanika wali omulamuzi wali mu kkooti e Masaka bwe yavuddeyo naye
nayasa ensonga nayasa ebyama naga nti abo be bali mabega w'omusango guno so si bannamawulire nga bwe kyategeezebwa mu kusooka abasajja ba Bedi Bwanika omusango baagupangisa kaakati bali mabega wa kino eky'okutulugunya n'okubeera nga bakwano baffe oba bakomredizi baffe batwalibwa mu makomera ag'enjawulo saako okubeera nga batulugunyizibwa kati olunaku lwajjo abasajja nga bamaze okubeera nga bafuluma ekkooti epaliamenti nga bwe nkunnyonnyodde Honorable Betty Nambooze ensonga zino yazitangazza eggwanga kubanga bano baavuddeyo nga bategeeza mbu waliwo minority report ebadde genda okuwandiikibwa oba okubeera nga efulumizibwa oba okubeera nga eteebwa naye nga badde agenda ogita mbu ye Mathias Mpuuga kakati bino byonna omukyala Honorable Betty Nambooze abisambaze butereevu ku mpewo n'agamba nti okwo kulimba kwennyini kuwedde emirimu omusajja Mpuuga ne mu meeting ze baatuulamu Munyonyo teyaliiyo era ne minority report kakati omusajja ono yagikoze atya nga ne mu meeting ze baatuulangamu nga bo abali ku ludda oluvuganya gavumenti teyaliimu ono agamba babadde tebamulabangako okuva lwe batandika okutuula jjukira nti ono yapingirawo Honorable Joel Ssenyonyi n'aga nti ke munzije ku bwaloopo sigenda kukkiririza mu musajja ono era bingi byakoze ebigezezzaako okwawulayawulamu mu babaka bali kudda oluvuganya ng'ono y'omu ku babajeemya ng'aga nti oyo omusajja temukkiriza mutalina experience mulina kukkiririza mu nze kakati abantu bwe bamugaana ensonyi omusajja n'azifuula obusungu bino byonna nga bigenda mu maaso Honorable Betty Nambooze ku nsonga eno ye kennyini mu bigambo bye mu kamwa ke ku mpewo abyogeddeko n'ategeeza eggwanga oba ensi bw'ati. Mu alipoota yammwe lwaki mwafulumye nga Mpuuga agenda nagisoma? Ate Mpuuga ebya Mpuuga bizze bitya? Si yasomya minority report. Nti yabadde okugisoma? Nedda. Ebyo bindooza bya social media. Let me tell you. Saagala tonzize namwe ebyo. Ffe twagenda ku Lwokutaano Munyonyo. Naye bwe twagenda ku Lwokutaano tubeerayo ku Lwomukaaga tubeerayo ku Sande olunaku lwaleero ku makya kuba leero lwakubiri Oweekitiibwa Mpuuga lwe mulabyeko Munyonyo ate lukwakwayo kati yakoledde wa lipoota tannatuulako naffe mu meeting n'emu mwagala bino bintu bitabiikiriza nammwe mulimba Ripoota eyo eba kusomwa ndowooza tubadde tujja kulonda Oweekitiibwa Sseggona tuba kugisoma kubanga mu kugikola yatukulembeddemu ennaku zino zonna era oyo omusajja yasuze teyeebase owulidde ne kati goddira otya omuntu atannajjako mu meeting wadde memba w'akakiiko kano ne teyabaddeko mu meeting zaffe mwandibaddemu ne muwuliriza byagenda okusoma ani nkugambye nti ripoota eno eba kusomwa bwetaalisomeddwa Sseggona oba oliawo mpozi yalisomeddwa Basaalirwa lwaki betubadde nabo mu kugikola omuntu gw'oyogera nako erinnya lye tannabe wadde memba w'akakiiko kano naye omu ku batazze mu nkiiko tabeerangako mu nkiiko zaffe obadde oziraba wano ne ze tutuuzizza e Kampala gwe bifaananyi omulabamu ne kakati ebyo ebintu ebimu abantu baagala kuleeta buleesi linnya eryo buli lunaku kulyongera era nze neewuunyiza bwe namulabyeko awantu nga gama bannange ffe tumaze okukola minority report yaffe era bano tugenda bakwatamu ne ŋŋamba ndowooza ayogedde nga ffe ab'oppositioni nga bw'onoogamba nga Ssenyonyi bwe yayogedde bana ffe tumaze okukola minority report yaffe naye siggamba mbu yabaddeyo ku baagikoze tinda ku Madam Teacher yabadde ayogera nga genda ninoga nti ffe ab'emukono Madam Teacher kati gabwe n'agamba nti ffe ab'ekyaggwe ku luno omupiira gw'amasaza tuguwangula tekitegeeza nti ndi omu ku bali mu kisaawe Honorable Mpuuga teyalimu mu kakiiko nga bino byonna bigenda mu maaso ne kuwandiika lipoota teyabaddewo gwe wamulabyeyo gwe wamulabayo nkugambye namulabyeko oba ajja akawungeezi oba leero ku makya seekakasa bulungi Munyonyo naye asobola okuba atuwadde omukono kuba omanyi mu paalamenti osobola okuteeka omukono ku kiwandiiko n'ogamba nti Nambooze asizaako ne Sseggona asizaako abo mbeesiga nange njiyeeku so muleke kulimba ebiragiro bino byabadde very clear byabadde bwe biti kanjogere ku byama yogera ku byama kati tuyitiridde ab'opposition okubeera predictable nga buli kye tunaakola tukyogera balindi basula nga bakimanyi ekigendererwa kyabwe kyaffe kyabadde kyakufuluma paalamenti tuleke abantu bano beeyonoone bokka naye ne tugamba nti bwe tugamba nti temujja
Namboze nasigala Mukono, Mpuga nasigala e Masaka, Segona nasigala e Busiro, gundi nasigala e Jindi. Tekijja kuvaayo bulungi. Tekijja ekifaananyi tekijja kuvaayo. Ate bwe tukyogera eggololi mu mbufenca tetujja kujja. Basula bantu bategedde. Basula bakola. Balyoke batandike okuyita mu b'omwoyo omutono babagambe mbu wamma gwe jangu. Okiwulidde? Ne tugamba omujaso omutendeke tayogera kuba omwana ayita kuba kugoba yakuwa amagezi nti abemmanga nkola ki nzija. Honorable Betty Namboze ensonga kenyini ng'azitangaza eggwanga ng'azitegeeza ensi musobole okubeera nga muzitegeera oba oliawo bangi mwabadde mbikutte bulala naye kakati ensonga zino mulina okubeera nga mwongera okubeera nga muzitegeera. Kakati nno amawulire agongera okubeera nga gafuluma gongera okugwa buli lukya n'okubeera nga mukwano gwange mpuliriza buli ssaawa gongera okuyiika agava mu ggwanga erya Ivory Coast ewabadde nakyemalira dikiteeta kanywa musaayi abadde atirimbula n'okusanjaga abaana b'abantu. Kakati ono eyamaze dde okubeera nga agombebwamu obwala ng'amaamulwa mu ntebe wabula nga baamumamudde mu ntebe tewali muntu n'omu abamanyi yadde abasongako nti be bano wadde nga kitegeezebwa nti omusajja ono bwe yavudde mu meeting ezeyabaddemu yavugiddwa bulungi nnyo nga bulijjo n'atwalibwa mu maka ge oba amaka g'obukulembeze. Kaakati wano kajjampu ne we yagwiridde mu bbwa. Omusajja ono teyazzeemu kubeera nga alabwako, teyazzeemu kuddamu kulira ng'awulirwako, tewali mawulire gazzeemu kubeera nga gamukwatako. Era ensi yeebuuza nti omusajja ono yalazeewa, ensi yeebuuza omusajja ono aliriddawa, kubanga leediyo ez'eggwanga zaggiddwako, televisioni ez'eggwanga zaggiddwako, intaneti eyaggiddwako. Kaakati ensi yeebuuza kiki ekigenda mu maaso nga buli wootunula mujaasi yateevuunya, buli wootunula magige gabembedde. Jjukira nga bwenkunyonyoidde mu ntandikwa nti omusajja ono abadde nnyo mukwano gw'abasajja bano bakyeruppe era nga papeti yaabwe oba muyita kagologoosi kaabwe nga ke bafugise eno mu Afrika naddala mawanga awo ageetooloddeawo abasajja bano Abafalansa. Nga bwenkunyonyodde nti waliwo n'abalumbaganyi oba aba assassins abatugumbuzi oba abatujju abaava mu ggwanga lino erya Ivory Coast nga bakkiridde wali mu ggwanga erya Burkina Faso okutirimbula President Ibrahim Traore, wabula baba tebannaba kubeera nga batuukayo. Omusajja n'afuna akasimu ate okuva mu ggwanga erya Ivory Coast lyennyini nti owaayo okyali awo waliwo abakuwenduliddwa okufubutuka eno bajjeeyo kutugumbula. Beera mu kiraasi, beeramu. Kati omusajja n'abeera ng'ensonga azikwata kannabwala era n'akalulira ddala amaaso butereevu nkaliriza ng'alagirira omusota nti guyingiddeawo teyatemya. Era gano kakana ng'abasajja bano baagombebwamu obwala wabula amawulire gaategeeza nti gye baali bafuutuse, gye baali bavudde, eyali abasindise baali bavudde mu ggwanga erya Burkina Faso eggwanga erya Ivory Coast okuyingira mu ggwanga erya Burkina Faso okulaba ng'omusajja ono bamulumisa ekivu President Ibrahim Traore akulembedde eggwanga erya Burkina Faso. Jjukira nti ono bukyawamba ggwanga lino enkyukakyuka y'amaanyi nnyo ebaddewo mu bannansi, era bannansi omusajja ono bamwagala okukira awava eri nnyo, era ono bamusuuta bamutwala nga zaabu. Kaakati ono bingi byagezaako okupangapanga kyokka nga byapanga abasajja abazungu tebabyagalira ddala okugezaako okugatta Afrika. Ekyo tebakyagalira ddala, baagala Afrika ebeebere ng'eri mu ntalo n'okubeera nga tubundabunda n'okubeera nga tubasabiriza. Kati bino byonna babadde bakozesa omusajja ono ow'eggwanga erya Ivory Coast President amazeeko emyaka n'ebisibo lulira mu nnyana nga gwe bakozesa okusindika n'okuyisaamu obubaka ne message okubeera nga bakwasaganya ensonga ezeeri mu ggwanga erya Burkinabe okugezaako okutirimbula omusajja ono Ibrahim Traore. Jjukira nti omusajja ono yakasimatuka okuttibwa emirundi 18 bukyalinnya mu ntebe, kyokka nga bukyalinnya mu ntebe tannaweza myaka 5. Omusajja ali wakati wa myaka 3 n'emyaka 4, naye nkugambye yakasimatuka emirundi 18. Muno nga mulimu n'obutwa, muno nga mulimu n'abantu bennyini ab'eggwanga erya Burkina Faso abamuli ku lusegere baayita banne naye nga bakozesebwa abazungu. Kati emboozi eno saagadde gimanya nzekka, gikuwako nzekka, kangisharinga ne mukwano gwaffe ono ate oliye ku views idea ze ku nsonga eno egenda maaso mu ggwanga Ivory Coast. Ng'oggyeko amawulire agava munda mu Ivory Coast ag'okubulawo kwa President Alassane Ouattara talabikako kakitute essaawa 32 President nga talabikako. Abasembayo okumulaba mu lukiiko ku Lwokubiri olw'abaminisita bagamba nti bwe yamala n'adda mu maka ge tebamanyi gy'ali n'okutuusa kati. Intaneti yaggiddwako, emikutu gyonna gy'ebyempuliziganya gyaggiddwako, amagye gateevuunya buli wamu. Kiteeberezebwa nti gavumenti baagiwambye, wabula abaawambye tebalangirira.
tewali kiwandiiko kyonna kitongole yadde akatambi na akavuddeyo akalaga nti amagye gawambye gavumenti ya Ivory Coast. Ebyo nga tubitadde ku bbali, President wa South Africa Ramaphosa olunaku lw'ejjo yagenze ku bugenyi mu ggwanga lya Amerika. Bakuntumye tebuba buganzi, bakuyita embuga tebuba buganzi. Bwe yagenze munne omu ku bakulu y'ekibiina ekivuganya gavumenti Julius Malema yamutegeeza nti President ogeza n'ogenda eyo, ogenda kubanga akaana akataka genzo stabiliza oba kwetonda. Teyabiwuliriza n'agenda okusisinkana munne bwe bafaanaganya obugagga oba bafaanaganya emirimu. Bonna basajja bagagga. N'agenda n'asisinkana Donald Trump. Era bwe yatuuseeyo bamuteereddeko TV nga balaga akabinja ka Julius Malema mu South Africa ke bamuteereddeko wali nga kali mu kuweera okufaafaagana n'abazungu. Nga kali mu kuweera nga Julius Malema ne banne bambadde red mu parliament eya South Africa nga bali mu kuweera okufaafaagana n'abazungu abali mu South Africa. Ne bamuwa n'ebifaananyi ne bamugamba nti kati ono yattibwa n'afaana ng'akaana akato. Mu kwewozaako n'avayo n'agamba nti ako kabinja sebo nze nkulembera gavumenti esinga abaka parliament mu South Africa. Ako kabinja ka Julius Malema ke katera okwogera ebigambo ebyo mu parliament. Yalabise ng'ennyonnyolako ekitasanyudde bantu abawangalya mu ggwanga lya South Africa. Abantu bagira maaso n'okugamba nti President ekyamututeyo ogenda okuswazibwa. Baminisita nga batudde wali, President atudde wali, bali mu mukazakaza. Kifaananyi si kirungi. Bw'olaba akatambi kano kalaga nti si kifaananyi kirungi eri mu bukulembeze wa ggwanga nga bamukazakaza. Balaga nga baminisita ba America bali wali bamwegesa amaaso. President yamugamba nti gwe tujja kwa tuba bawulire naye ng'embeera si nnungi. Abantu ba South Africa si basanyufu n'okutyobola President waabwe bwe batyo. Mujjukire nti gavumenti ya America oba President wa America oba obukulembeze oba ensi ya America ye super power yevunaanyizibwa ku democracy mu nsi yonna. Evunaanyizibwa ku buli kimu kyonna ekigwa mu nsi yonna. Bigikwatako mu buli mbeera yonna okwetoola ensi yonna. Era erina obuyinza ku gavumenti zonna okuba nga zigobererwa demokrasiya. Newakubadde nga waliwo ensi ezaagaana nga North Korea n'endala. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutansozi akusabye okkalire kubanga Zebulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye. Amaka gakulemye, emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye. Omulongo wa Swai mutuufu okukuwonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 7552 28 nooti 910 awo mube butoola n'omu Luutansozi. Olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto. Kakati nno ebigenze mu maaso mwabitegedde wabulanga abantu ab'enjawulo bakyalina endowooza ez'enjawulo ku nsonga ezo ezikwatagana ku munnansi okutwala wali mu kooti marshal oba giyite kooti ey'amagye. Ensonga zino zikyafuuka nnamulanda ng'amabere g'embwa. Muganda wange Kakeeto maama Esutezirandi mugambe nti ebigambo birungi si birungi okusinziira ku leediyo Katwe yange gye nfunako amawulire okuva mu kibuga Kampala eggwanga Uganda. Bano balaga nti bannansi b'eggwanga Uganda kaakati boolekedde okubeera nga batula ku matiitiiri n'okutambulira ku bugere okubeera nga basooba busuubi okubanga bagenda basoonooka kubanga kaakati woosaatuukira ogenda gwa mu kawunyemu ow'abasajja bano. Ebintu ebirala bingi nnyo bye tujja okulaba mu katambi kaffe olunaku olw'enkya. Ampuliriza byogenda okubeera nga otegeera naddala gwate munnayuganda alina ekidduka kyonna kaakati obudde nawe bwakedde dda bwamaze dda okubeera nga bukuddugalira kubanga ebigambo byongedde okubeera nga bifuuka ttaapu oba nga bifuuka ttaafu oba kaali ku buli munnayuganda yenna waali oba oli mulimi
oba oli muvubi oba oli muki wenna essanyu kaakati twalinaaba kye twasigaza kiri kimu maziga agakulukuta kubanga bingi ebitutuuseeko oba bingi ebigenda okubeera nga bitutuukako naye nga aw'okwetaasiza oba obuwolerezo oba okusimattuka we wasinga okubeera awatono kyokka nga wetugenda okubeera nga tuyingirira mu turapu eno oba turapu z'abasajja bano ewayingirirwa we wagazi wabula ng'ewasimattukirwa oba ewafulumirwa watono nnyo nga kitegeeza mu mbeera eno nti buli munnayuganda yenna agamba tebinkwatako oba ogamba tebinkwatako ojja kirowoozaako oba ojja kirozaako mu mbeera yonna gy'oli kijja kusangayo bajja kusengula ku ttaka lyo bajja kusibira omwana wo bajja kusiba kojjaawo bajja kutulugunya muganda wo bajja kukwata mukwano gwo bajja kulemesa okufuna omulimu ojja kusoma ofundikire ng'omaliriza okusoma nga tofunye mulimu ojja gende bweru okole bonaagende bweru okola nga buli mwezi osasula buli mwaka ng'osasula $1.5 ku ssente z'okoze mu ntuuyo ate era nga ne mugende bweru weetwala wekka by'oyitayitamu ebweru eyo nga tewali yagala kumanya kyokka nga bo kye bateze kiri kimu wagenda ebweru akakadde kamu n'ekitundu olina okukasasula mu ggwanga Uganda oba oyagala oba tuyagala era wonoba tokasasudde wonookomerawo wonna abasajja bajja kugamba nti gwe tetukulabamu mu sisitimu kubanga olina okukola kyekini kaakati nno bw'obanga mu sisitimu teriimu omazeeyo bbanga ki myaka 2 myaka 3 mwaka gumu kaakati olwo ensimbi ezo ojja kuziwanga kifuba onabanga toziwadde ogenza okwebaka eruzira okumala emyaka n'ebisibo omuntu eyakeera ku makya n'ogamba nti Uganda eganye sina opportunity kangene njize ebunaira mu bakyeruppe bamagulu meeru kaakati nno laba ate abasajja bakufuukira ne bagala tukwagalako akantu oba oyagala oba tuyagala kaakati nno ng'oyingira ekkomera ensonga eno eya kanso ayogeddeko n'agitangazaako mu mbeera ey'essajja kikulu bw'ati nga t-shirt zammwe abambala obukofiira ne mugamba oyinza okuba charged mu tteeka eryo before ene new person naye nga teri amanyi nkya naye so olina kukolera nsi nnungi ng'oli mu gavumenti ekwasa amateeka such that ne bw'oba oli mu kifo nga tosobola gakwasisa go gakulwanirira gugakulwanirira waliwo omwami omu sijja ayinza okulowooza nti mukudaalira bamukwatidde omuntu w'ennaku zino yagamba ne kakati kanso yali aganaga kanso mumanyi kutambuza mpapula za bbeiro mulina ekirala kyemusobola ne mugamba nno bw'obeera mu nkomyo oyinza okunoonya akutambuliza empapula za bbeero n'otamulaba ekyo kyokka ono apuuli munnamateeka akimanyi nti bw'oba oli musibe ne secretary clerk atayipinga asobola okusindisa eruzira lwaki singa bakuwa bbeero ku ssaawa 11 bbeiro foomu bagitayipinga ne bagamba oli secretary neyeenyoola omulamuzi n'agenda luzira ekutwala luzira ekuzaayo so kaakati abantu abamu actually ne dereva owebbaasi asobola okusimbula n'agamba nti ono tumutwala bbeero biruddewo ffe eri batwagala ssaawa 11 kibeerawo era ffe balooya bw'ofuna bbeero olweggulo kyolina osooka okulaba abantu abo sekretary banetayipingira bannanga owa bbaasi banetosimbula so kaakati kyengezaako okulaga nti tulina kuloonya bwenkanya obutali mu byabafuzi twine bamukwatira ku police headquarters last week eweze wiiki mukama we yamuyita n'amuhanding over ku baamutwala naye tebalina wadde mukama wo okubira mukyala omuga nti munnange musajjawo bamukoze eki poliisi neyeegaana amagye ne geegaana can you imagine naye ng'oli bamugye ku kitebe kyennyini nalabye mwami Kituma ng'agamba ebya twine tetubimanyiiko naye nga kati imagine twine yali owaabwe senior officer si constable senior officer ogamba temuyinza nagamba nti tetumanyi na gyali omuntu yasemba okulabibwa ku police headquarters senior police officer kaakati neŋŋamba nnyo abantu nti olaba twine oba twine sabkosi yalinnya ne senior police officer atwalibwa ku police headquarters ne baga tetumanyi gyali olwo bwe bakwata constable oli bamukuba masasi abajasi bamukuba emiggo erubowa era n'okutuusa olwo teriyo yali agambye nti omujasi avunaaniddwa oba ki twegamba ensi gye tulimu nalabye nga mmaliriza nagamba omuntu omu wa PRU ne mugamba nti olaba mukamaawo ayita Mugisha muntu bafuni olwo muloza